Yes, emmere abasinga obungi tukirabira ku ssowaani naye abo abaali bagirimyeko be bamanyi process mweyita okutuuka ku ssowaani. So olunaku olwaleero gwe munnange ali eyo ng'oli mu kyalo era ng'osuubira okukolera mu kyalo era ng'osuubira okudiiringira mu bya agriculture, jangu tulabe ka vidiyo kano kubanga tekinologi akyuse. Tekinologi akyuse, waliwo tools ezitakyakola nnyo nga zikola naye nga tezikyakola nnyo bw'oba ng'oyagala okufulumya production ey'amangu era ng'oyagala okulabika nti buli kimu ky'okola kyanguwa. So waliwo tools ezitakyakola nnyo okugeza ng'enkumbi gye nkuleetedde olunaku olwaleero. Waliwo bu machines bwe bafulumizza era buno bu machine busobolera ddala okukola ebyenkumbi byekola mu bwangu era n'okusingawo. So gwe munnange ali eyo sooka ojje olabe butya ate bwe balongoosezaamu mu buno bu machine bwe bayita hand cultivators. Busobola okulima naye nga bukozesa mafuta ate nga okozesa ngalo. Gwe munnange ali ku mukutu gwa Wilson Mugayo Official. Mbaniriza nnyo mikwano gyange abagobera omukutu gwa Wilson Mugayo Official mujje twekkaanye buno obuuma bwe bayita hand cultivators obukozesa amafuta. Gwe asuubira okwengejinga mu bya agriculture ng'oyagala kukolera mu kyalo, naawe abeera mu kyalo oyagala kukolera bannakyalo bizinesi, osobola obbayiwamu buno obuuma kamu 2-3 ne baba nga basobola okulimira abantu abalina ennimiro ennene ne kiba nga kibanguyira okukola ssente ne nannyini nnimiro n'abeera nga ayanguyirwa. So nkwaniriza ku mukutu gwa Wilson Mugayo Official kuno kubeera kwa business tips, farming tips saako ne general lifestyle. Nkwagala nnyo gwe munnange atweyunzeko bw'oba omupya ku mukutu guno nkusaba subscribing o liking otekeko ne notification bell tojja kusuubwanga videos zetuteekangako ezikwatagana ku business tips, farming tips saako ne general lifestyle. Tubadde twogera wano waliwo obuuma obureplacinze enkumbi newankubadde nazo zikozesebwa naye kati tezikyakola nnyo mu bitundu ebimu. Buno obuuma tebunnaba dominatinga nnyo naye gwe bw'oba okafunye osobola okulabika nti production zo zanguwa era ng'osobola okukavaringa ettaka eddene mu kaseera katono bw'oba ng'okozesezza mashini zino. Era nga bw'olaba awo bw'oba ng'okozesezza mashini zino okusingako ku nkumbi, enkumbi ekola nayo erwawo. So gwe munnange ali ku mukutu guno nsaba osubscribinge, olikinge, osharinge tusobole okuba nga tutambulira wamu, oleme kusuba videos ezimu ezikwatagana ku byenfuna, ezikwatagana ne ku byokulabika nti omuntu yeekulakulanya. So bw'oba nga oli mupya wano nkusaba subscribing, olikinge, osharingireko ne mukwano gwo ali interested mu bino ebintu. Tuli mu kwogera ku mashini buno bwe bayita bu hand cultivators era nga bw'olaba awo abantu tebakyemenya nnyo na nkumbi. Osobola okukavaringa acres eziwera 3-2 mu lunaku lumu ate nga teruggwa nako mu ssaawa busaawa. So omuntu ajja kwebuuza buno obuuma nsobola obbujja wa, buno obumashini nsobola obbujja wa? E Uganda osobola ogendako Ekatwe, osobola ogendako side zewa Kisekka, osobola ogenda mu China machines. Mu ba China machines babeera ne buno bu mini cultivators. Waliwo tractors enene ne wabeerawo mini cultivators ne wabeerawo na buno bu hand cultivators. So biri bya mirundi 3, wabeerawo bu mini cultivators, wabeerawo zi tractor enene ne wabeerawo na buno bu hand cultivators. So gwe munnange alaba vidiyo eno nkuletedde buno obuuma olabe abantu engeri gye bagenda okulabika nti bafiisaamu enkumbi. Tebasobola gijjawo naye mu production oba oyagala okukola ekintu nga kisingako ku kirala oteeka okuteekamu nga okozesa speed kubanga obudde gye bugenda tekinologi gyagenda ng'akula yeeyongera bweyongezi. So gwe ali wano nga oyagala kugenda mu business ya agriculture osobola okubeera ng'okola ki ng'okafuna. Obuuma buno butandikira ddala ku kakadde kamu n'okwambuka, kisinziira
ku gears z'oteekako kuba kubeerako ez'enjawulo ezisobola okulima ettaka. Erima ate ebiseera ebisinga si yeekabala, kasobola n'okukabala era nga bw'ogenda okulaba awo mu vidiyo, kusaba vidiyo eno ogimaleyo osobole okulaba nti buli kimu okyetegereza bulungi biki by'otalina kusubwa mu eno vidiyo. So nkuleetedde eno vidiyo okulaga nti hand cultivators kati abantu abasinga bazikozesa okulabika nti banguya emirimu basobole okubeera nga bakola ebintu ebirala than okukozesa enkumbi naye ogenda kutwala omwezi mulamba ng'olima oba nga okola kye tuyita weeding okukoola. So zino hand cultivators zikola bulungi nnyo olunaku lumu oba bbiri oba osobodde okukavalinga acres ne we zibeera 10 mu nnaku 3 oba ozimaze, n'ebbiri kisinziira ku bidiyo, akasente, amafuta mu mashini n'ebirala ebiringa. N'olw'ensonga eyo gwe omupya nkwaniriza kuno ku mukutu gwa Wilson Mugayi Official. Bw'obanga oli mupya ojja kuddayoko mu vidiyo zaffe enkadde. Tulinamu videos nnyingi ze sitasobola kumenyera wano. Omubwango oyagala okukola ebintu eby'enjawulo kisobola okuyamba n'obeera nga buli kimu ogenda okitegeera mpola mpola, era bw'obeerayo n'ekintu ky'oyagala okukola, bizinensi olina ky'oyagala okulima, nga mu videos ze twakola oluvannyuma nga tekirimu osobola okuteekawo mu comment section ne tubeera nga tusobola okukubira tokimu ekyo ky'oyagala okulima, kyo ky'oyagala okukola. Oba olinayo obuzibu bwonna obukutawaanya ne tuba nga tusobola okuddamu nga bwe kyetaagisa. So mbaaniriza nnyo mikwano gyange, era nga olunaku olwaleero nsazeewo mbaleetere buno bu hand cultivators. Twabwogerako ku zimu ku machine obukola ssente naye nga sibalambululidde bulungi nabukola butya. So buno bu machine bwe buti bwe bukola, busobola okukola emirimu mingi, busobola okukabala, busobola okulima, busobola okukoola. So bwe kityo bwe kikola. So nkusaba gwe omupya nsaba osubscribing olikinge bw'obanga olina mukwano gwali interested era osobola omushyalingirako naaba nga asobola okuba nga buli kimu kyonna akitegeera ekigenda mu maaso. Era nga bw'olaba awo abantu bangi beebuuza emmere evaawa, naye emmere process gyeyitamu okutuuka ku suwaani ebeera mpanvu. So ffe abaalimako tuba tukitegeera, naye bw'obeera nga oleese mashini zino, buno bwe mashini obusobola okwanguya emirimu ate kikwanguyira bulungi nnyo. Kibanga muntu agenze tema mu miti n'ogenda n'embazzi oli n'agenda ne mashini, automatically oli ajja sala emiti 10 nga gw'okyali ku muti gumu. So that's why nti bw'obanga oli serious mu business gy'oba oyagala okukola oteekwa okubeera ne equipments ezisobola okukuyamba. So kyova olaba nkuleetedde buno bu machine bu hand cultivators busobola okubeera nga bukutaasiza ddala okulabika nti production zo zeeyongera mu maaso, zoyongera waggulu ate nga zanguwa than omuntu ogenda okulima olunaku lulamba naye nga ekitundu waalimye nga si wagazi nnyo kiri awo, naye bw'obeera ne machine ate kikwanguyira nnyo bulungi. Muganda wange oba mupya, subscribe olikinge oleme kusubwa videos endala ezikwataganako nabwe ziti. Tukyagenda mu maaso saagala enjagendanga mu maaso n'okubatuusaako ebintu ebipya ebiguddewo ebikwatagana ku kulima ngera bwekitegeera bwe tukikola wano ku mukutu gwa Wilson Mugayi Official. Tetugenda balekerera, nja baleetera buli kimu ekipya kyemubanga mwetaaga okulaba, buli kimu nkibaleetere nkibalage wano muleme kubanga temwekwasa nti ate tetwakitegeera ate tetwamanya. Nga vidiyo bwetuuka ku ntandikwa y'enkomerero njagala nkujjukize nti kuno ku mukutu gwa Wilson Mugayi atubeerako business tips, farming tips saako ne general lifestyle. Bw'oba omupya vidiyo eno okusaba ogimpera ekigalo okonako ku kigalo awo era bw'obanga tusubscribing nga osubscribing sobola okuba nga tosubwa buli kimu kyonna kye tuteekayo. Kambasibulire wano, mbaagala nnyo, mwebale ddala. Bye bye. Katuddemu vidiyo eddako.